alyenga omutima muki mukakka. Basse bale bannyabo, amaka gano ge tulimu tutandise okuteekateeka emyoyo gyaffe okulowooza ku mmere, katandike okuyisa mu bwangu ebisigadde tubikole ku supiidi eyayi. Leeta abaana bonna awo nabweteme awatali kwagala tewabeera ki tewabeera. Mwebale nnyo, mwebale kusoma bannange, mwebale butaswaza ggwanga, mubeereyo ne y'abaana bonna weebali. Noonyeza oluyimba luleete abaana bonna. Agambye ali atya aye takyakola ki? Njagala okubeebaza era mukkirize ekikomando ekyo nga kitutte abaana bananga abaana abalenzi ate takyanoonya. Abaana sijja kwawulamu naye mwenna mbayise ki kati juzi yagamba tulina ekyaki eri omala okuzaayo abaana ekyaki eri tulina ogisereka poza eriwa si eyo n'omusumba abuulidde omukyala naye manyano gagenda negayikiriza abantu ambasabe tusooke twanirize Ssaabaddu atwegasseeko mu kaseera kano. Tufuna emikisa kumpi kyenkani, naye omuntu afuneyo omukisa n'agweyambisa n'agukozesa n'olowooza nti ye afunye mungi. Ddayo otuule wansi weefumiitirize tiri wafuna ku mukisa n'otagukozesa nga bwetaaga kukozesebwa ne gukuyitako. Omuntu yenna ali mu nsi muno bw'afuna omukisa n'amanya nti ali mu mukisa n'afuna okutegeera okwo nti ndi mu mukisa, nze nafumbirwa mmeeya n'akiwulira mundaye ti mu famire yaffe tulinamu mmeeya mundaye naaba nga ategedde nti ali mu mukisa aba ategedde ekintu ekisinga okuba ekyaki ekyamagezi. Omuntu ng'ali mu mukisa n'ategeera nti ali mu mukisa, baze wange musumba ate mukulembeze wasomero erisinga amaanyi mu ggombolola eno n'akiwulira mundaye ng'akitegedde aba ategedde ebintu ebisinga okuba ebyamaanyi. Kambabuulire baseba ne bannyabu, omuntu akkiriza nga muvubuka muto nga bano ne bakkiriza nti balina omukisa ogw'okubeera abavubuka abato nga balina amaanyi gonna n'amagezi bafunye n'okusoma, naaba nga yategedde ekintu ekyo guno gwe mukisa gwange. Abantu abali bafunye ku mukisa mu nsi muno nayo ne beewuunya be bantu abavubuka. Omuntu obuvubuka mbadde ntera okyogera mukyala Nabwete nti omuvubuka nga muvubuka mutaati asobola okubumba amatafaali 100 n'akuba amatafaali 10, etafaali n'aligoya ettaka n'aliteeka mu katiba n'agendanga mulimuli n'alyanika n'abuza amatafaali 10 okutambula n'ogera n'oyanika n'okomawo wano n'oyanika n'okoma obuuta tuba tugenze ng'ekawulo. Agamaanyi ng'omuntu agalina yekka nga talina nnyumba mwasula nga kulyawo kunakuwadde era ffe engeri gye baatuloga nati tulina baganda baffe abafuna ssente tebatwagaliza likuba buluka 10 olunaku terimanyi tiriri mu mukisa nga mu mukisa mwennyini mwatudde niyo mulisiita teritegeera nga nti riri mu mukisa. Omuntu yafunye omukisa n'ategeera nti afunye omukisa n'akwata omukisa ogwo n'agukozesa by'ateeka okukozesa emyaka 5 ng'omukisa ogwo ogutegeera alala ogenda kwewulira mu nsi twensonyi nti oyo we mukola kino mba akola ki ng'omuswalira ekirese eggwanga lino okufuuka ababbi abantu taswala bw'amala okubba yeekaza buki oli bwabba biliyoni emu kakati waliyo babba 2 bwabba 5 kakati eriyo babba 8 kati n'obubbi tubutongoze emirimu gye mugenzeemu gy'osomye gyagala amazima. Amazima ng'ebbaluwa ne bwewasiye ekwogeredde bagamba nti oyo mu bantu muntu mu bantu muki mbibuulira ndu naye mbibuulira nammwe kubanga ennaku zo tunakuwala n'omala okusoma diguli ng'eyo ennungi first class degree n'ogamba kangunye ntegeere
naye ate osobola okujwako akatono n'owangala emyaka gyonna ng'onywa n'otanywa mulundi ki kubanga onywa omulundi ogumu nagwo kugenda kunywa akutwala naye yekolanga gwe fasi kirasi ki diguri naddayo n'amaliriza bino byemugaasimanyi ani ebyo n'abimala nemugaa toddamu okuntawanya sente zotewa okufuna buli mwezi tewa okubanga zigula kapuloti kati aguza akalo kalamba agenda kukamala wowe amina obugalo bwe munaaba n'amazima eyo bemugenze weeramulanga bwokolaki bw'oyagala omuntu agenda okufuna looni okumukolera ku bitabo ebimukiriza muziyita management what accounts omukolere tuli batwawangayo emitwalo 3 ne bagikukolera kati bwaba tolina kakadde teryagikwatako nibye naye nga obirabanga ebyangu nerukaha oba bwenanga tagatta binagira waayi kakamuwa akakadde agategate bebakolaki bebasoma n'olwekyo mwekubire mu ngalo mwebe basanyufu temunakuwala mu nsi muno bakugamba nti temuli mulimu mwe emirimu egyammwe egikola ki